kalifa so mpe kalifa oyo osobola okuba muolo ye omuntu osooka omuleka nemala neguga ekitegere ba omuntu abeereyo nga yewaga gwe njakukuba nomugamba kale kakati siwonzi omukuba ninga kyasobola okukola o kayi ekitegere ba omuntu oyagala omukuba biri eddala ziri zennyini beji reiti jabu mukube ki tosindika muntu tewekwasa mbu ate mutabani wange yakubye agwa bakubye ekitegere kubanga singa gubadde musango nti oli singa omuntu aba afudde oli wamukubye amasasi ne bakwata abamukubye amasasi abo abamukubye amasasi ne boogera mukama waabwe yabasindika mbu ye tebamukwata olwokuba wali webakoze action ekitegeera so embeera eyabaddewo bwetyo bwe yagenze omwana yawangudde ayina eggaali nga bwagiyita naye nga bwe namugamba mwana bino bya music bino bya ndongo eggaali tekkola mu ndongo so kati nze otalo tuluzizza mu ndongo nze okunkakasa njagala onkube bukubi ki ndongo emalayo naye tusirize naye tetuli basiru okitegere naye tukugamba owangudde naye buli mulabe taimu ye ejatuuka akole revenge ebintu ebyo poliisi era yabitukutte dda kuba poliisi yankubiddeyo yennyini ngaebirabi ne bampita nkole statement kuba poliisi yo yennyini yabirabye ne bankubira ne baŋŋamba olwo bino bitulabye jangu okole statement obyogereko anti bampise nkole statement katambi akakola ki akatambula njagendayo nange mbambulire mbanyonyoramu just ebintu ngaebyatambudde ate yatugenza bakutute mu meeting bakwetonde nakanakonakakadi kanzi wanagamba taata kuwangamba tuli bavumi tujja eno tejja kuzanya olutambula mu ba celebrities.